akolachi agikutteko iyani togikwatako tosala sekati omukyala kabadda totufungulira omulembe gwa mmiri emyaka gyo gyagenda togikwatako tosala sekati omukyala kabadda totufungulira omulembe gwa mmiri emyaka gyo gyagenda tugenda kwekuba eŋŋumi kogikwatako tugenda kwabika mukazi gwolimba nnyo ku myaka gyoyina oyagala okuname okaddiyo olimba nnyo daba ebisambi byo bigasse n'ebinywa sikaati yosala yakyo omulembe gwa mmiri gugwana bavubuka eno ennyumba ekutta omuliro okosala sikaati otuguddeko tugenda kwekalakasa ku kyalo oveeko olwa sikaati yo ebintu by'obusika byonna obimazeewo otunda owona wange katono mpayo yo yagala ogisala okunamira baani togikwatako tosala sekati y'omukyala kabadda totufungulira omulembe gwa mmiri emyaka gyo gyagenda togikwatako tosala sekati y'omukyala kabadda totufungulira omulembe gwa mmiri emyaka gyo gyagenda nkulaba oli munyiivu kuba nkuganya okwambala obubi naawe raba ku myaka gyo ku baana b'oyina kati otugamba ki mudijja shiiro oyagala weesala obuntu bw'abato ne mu kikadde kya era nkusangayo obuuka n'obuto kati abato bagamba ki nga gw'okyusa ennyambala eriwo ndaba ng'akyusiza tebapulano tuttira abato ekitiibwa nkussaamu ng'oyambadde ebyasookerawo sikaati kogikwatako ekyalo kikulemye ogenda kakaaba togikwatako tosala sikaati y'omukyala kabadda totufungulira omulembe gwa mmiri emyaka gyo gyagenda togikwatako tosala sikaati y'omukyala kabadda totufungulira omulembe gwa mmiri emyaka gyo gyagenda abakadde mutuleke mukuza abazzukulu abavuddemu babeebuuzeeko nti mwakola mutyo kuwangaala ennyo eno ensi ekyuka n'ebipya okunyoola tutivi kati kuvuddewo kati otuula wali n'ogisongamu n'ekyusamu mukkiriza abakuseeko kino sikaati tekyabatuuka entumbwe ezikoze nnyo ne mugaba yatise nnyo muleke bano abatoototo batulaga obukulu obunyuma bwe kikyondaga ebinywa gibikkeko girekere banno ezenkova ezivuddeyo zibikkire mu sikaati yo bw'okwata ku sikaati gipepeta oba owemuse nnyo totulaga birwadde byo byewafuna ebyajja n'abafu ag'amagezi agakuwadde ku kyalo kya kabaka akugobyeko mukyala kabadda nkuvuddeko entamu ewulira gusoose sikaati kogikwatako bano bakwambudde ku maddu ge bayina togikwatako tosala sikaati y'omukyala kabadda totufungulira omulembe gwa mmiri emyaka gyo gyagenda